Ensangi zino muze gw'abakyala okweyombekera oluusi ne bano bani mmaka gye babeera bagenda okufumbirwa gweyongedde mu ggwanga olw'okusanga okusoomoozebwa okw'enjawulo omuli Abaami okusuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe olwo ne beerabira amaka gaabwe omuli n'abaana baabwe. Okusinziira ku basumba okuva mu Funeral Ministries International nga bakulembeddwa omusumba Ron Mutyaba kino bakitadde ku butamanyi okuva mu Baami ekisingidde ddala okuleetawo n'engombo y'okusajjalaata. Manya mazima sikumanya bumanya bintu byonna ne bumanya mazima oyinza okumanya naye nga byomanyi bikyamu kyokola abamanyi ebikyamu bakola bikyamu. Abasumba banera bekokodde n'ebikolwa ebyeko ebisusse mu ggwanga omulina obutabanguko mu maka ekisingidde ddala okuzza eggwanga emabega. Ng'obuweereza bwa ministries tetumaze kusinziira ku butabanguko okubeerawo mu maka naye tukkiriza nti ensibuko ya buli kimu ebeera musajja nga be nagambye nti omusajja yabeera n'ensibo kati bw'otamanya engeri yakwatamu ensibo ekivaamu osimba n'okungulira byotera nolwekyo tumaze emyaka mukaaga tuzaamu abasajja amaanyi okutegeera kiki Katonda kye yabatondera nolwekyo mu nkola eyo bamanya ngembanga kulabwe nti nga Katonda yantonda kukola bwe kiti kitegeeza obuvunaanyizibwa bweyongera ne bamanya engeri gye batambuzaamu amaka gaabwe okuzaamu abaana okwagala mu bakyala baabwe n'okuyamba eggwanga. Wakati mu kumala okusoomoozebwa kuno mu ggwanga abasumba bano bategesawo olukungana lw'abaami olwawamu olutumiddwa Men Gather nga luno lutegekeddwa mu nnaku z'omwezi lumu omwezi ogujja mu kisaawe ekkolero era nga bano bategeeza nga bwe bagenda okwogerako eri abaami bonna mu ggwanga okulaba ng'okusoomoozebwa kwonna kwe bazze basanga kugwawo mu ggwanga. Okuzuula kikyali okutegeera embala ye enkula ye n'obuvunaanyizibwa bwe. Karuna Kibuule, DOT TV, Amasukulumu.